Tuna okukkiriza enkyukakyuka mu bulamu bwaffe. Ekikulu nti enkyukakyuka eno ogikkiriza oli mwetefutefu okuyiga ebintu ebipya, okola ebintu mu ngeri y'enjawulo. Bwe banaaba n'embeera eyo n'endowooza eyo, tebajja kulemwa buli gye bagenda yonna. Kubanga okuyiga tekukoma. Tusigala tuyiga buli kiseera okusobola okubeerawo ng'abantu. Emirimu gigenda giggwawo gye twali tumanyi, kati ate emirimu mirala gye gize. Kati tosobola kugamba nti omwana mutesitesi olw'omulimu guno. Naye omwana muteeketeeke olw'okweteekerayo emirimu mu biseera eby'omu maaso.